Endoveso. Kugenda mu mukaaga tonzifiro tifama ekintu ky'omuziki. Endoveso. Hello? Nze mukunja wangambye nkukubireko. Waliwo omukyala ayagala bba wange. Ayagala bba otyo? Amusindikira sente. Wanje? Amuweereza mesegi. Amusindikira sente. Amwagala omukyala nga yasinga okwagala omusajja. Lwaki tomuwa ssente ng'okitegedde omubaawo ayagala nnyo ssente? Nti okuba nga sirina byobuzibu. Naye omukazi njagala kumanya wawaali. Wawaali nkola ki? Yamupangisiza. Yamupangisiza? Yamupangisiza nnyumba. Kati gw'oyagala kumanya ki? Njagala kumanya wawaali. Okole ki? Wawe babeera kale. Okole ki? Era kyengenda kukola njagala kubanga ye ali egaana ate nga wenkebera mu ssimu meseji egiraba essimu ye ebeerako ssente ng'ate eraga nti omukyala yagimusindikidde. Kati omusajja alina amuwa ssente ne muli ewaka ne musasula renti ne mubeera ng'ate ononooza ebyo. Ekyo si kikulu kubanga naffe yali tannaba mukwana nga twebezaawo. Mukyala munnange olina kuguma. Nedda sewu anti ye omusajja abyegama. Ffenna twagala abakazi abalinawo kasente. Ekyo si kikulu obanga oyogedde amazima n'omuntu naye ye abyegaana. Ate nga nafuna information nti baapangisa. Njagala kumanya kituufu oba webabeera. Omwami yani? Omwami ye Brandon. Kale beerako ku ssimu tovaako. Kale. Hello? Sir. Kakati? Esimu nga wegijjeeko na busungu. Nze Brandon. Kati Brandon ayagala nkukola ki oyagala akola etya? Gwe obadde olina by'oŋŋamba ate esimu simanyi kikyaguddewo. Buli kimu ekikoze. Nkulira amasimu ku kimanyi kwagala. Kuteereddeko ssente kyokwamazibwe kati oyagala nkukolera ekibona. Ssente nazizizza. Kati oyagala nkola ki? Ate ssente bwe batumbulidde kyengenda zikozesa kati nze nzitwala lwaki? Bannange oli muntu mukulu nakukirayo oyagala mmale kulugala. Oyagala kundoga? Kumaliza ekyokuluma. Omuntu mukwagala banange naawe yabakwagadde. Watuufu nnimizaamu ekyokola. Buli kimu nkikoze. Omuntu alina kisa omutima gwo. Ate kisa ekyaki? Olifunyako akasente. Olifunyako akasente mujja ne tweyagalamu kukala. Nimanya nkukoze bukozi. Kati ssente z'obadde nsindikira ezabadde zaaki? Sente zizo. Zange nga nkoze mulimu ki? Bannaye tobuuza bibuuzo. Sibibuuza bibuuzo. Ngende nkwagala. Nkwagala. Ate amagezi mujja ne tweyagalako.
kati zino sente zibabadde osindikire zabadde za transport kyonna kyekibi bana abakazi mwakalidde eddala amaaso kati kale mbuulira sente babadde osindikidde zaaki wekako gyondabika nkulabako oli mulwadde ajangu bwange naawe oyagalangu eddala kale nja kujja kaneerowooze nange mukimanya kunsiiko oyinza buli omufumbo sente nazitaddeko tuyegereko kale nkubuze obuguzi ongula ompita mukazi ebanaye akuzinkuwabula ate nze omufumbo sagamba bandi ninasasudde sente nenda kusasulako ndizimungala gyoyagala nze sikwagala bambi bitafama ekitabo ky'omuzika ekisinga endobeso ogiwulidde kati no munange gwogamba otya ono basooka kwabulanga bulijjo enamama okota mugoma ekiriŋende mu mpigi esebo owaayo ensi kati weetuusaawo bannaaye enjuba tetuuse okuva ebugwanjuba edde ebuvanjuba naye kisoboka kisoboka kuba bakazi baabo batandise twekwanira babakwanakwana ddala kuba bamu temwogera nakaca bukaza amaaso tozale kuweereza kale yokyane wasa bodaboda kakulu ye naye abakazi kati abo batuuse bintu byakugula nga gula malaya abaffe tokuba nnyo obeddwa ono ye Kagwa Segenya nsinzidde eno mijonjo kabira kyotera bagamba nti ekyakuzaala kyo kiri kutta abakazi basazeewo kutumalawo owanise aliwo omukyalo nakaco wangi taata mukwano mwebale kutuweereza nkale sebo agamba kyamooti walikirya banaye mbagala nti amanya nsaso erasidi nga mbeera kabowa bannanga abakyala banaye ddala ddala batandikira ddala okukwanira ddala naye bannabo tubagaye tetubagala temutulemerako tuba tetwagala haja tuwuno nsigadde ndi hajikasule wangi maama mukwano ebale tuweereza kale amanya gatinamponyiwa nekabowa anzijukiza waliwo eyalemerako namuga nti kitegeereraawo nkwagala oba okitwala oba okireka kitegeereraawo nti nkwagala era okugenda okukakana nga naye bamuyiye tebamwagala yamanye ekinyizo kyaliko sigadde njaja tinamponya ekabowa